Buri mwaka abantu basoma chikwi bafira mu bubenje obwenje okugudu Lwemasaka. Atenga basoma bete bakose obubenje ku lugudo runo. Omuko kawefo okendeza obubenje bune kibine kigata bagoba taxi mu gwanga kiutofu. Batongoze enkola y'okusiga ekikubo kya kyenvu ku motoka zonna ezikolera ku lugudo Lwemasaka. Okusobola okuzabula kweze ziyitako obuyisi. Birungi Moses Maweje nga esente wa CG Masaka. Onategeeza ng'enkola eno bw'egenda okweyamba okwewola abakolera ku lugudo runo. Wamuna abalukozesa mirimu gyabwe emirala. Tweyama na bwenzimenyere gye tukola tuyingirako ne mu Tanzania ntukoma eminziro. Tweyama tetugenda kuswaza olw'omugongo otaddeyo despite challenges z'obadde nazo mu kintu kino. Amyuka ssente w'ekibiina kino Musafa Mayambala agamba nkyo kyakubayamba okutegeera oyo anaabeera akoze ensobi ku luguudo luno. Olwakangavvula bulungi. Ono era ayongeddeko ng'enkwe eno bwewageddwa kumpi buli gwe kikwatako. Omuli abasaabaze badde bavune poliisi y'ebidduka nga yandiba nti essaala y'emirembe ku luguudo luno bulijjo erindwa. Enteekateeka eno ssebo Director wa traffic nungi nnyo erina support y'abantu abakola ku luguudo nga ba driver, ba conductor, bananyine taxi ate n'abasaabaze. Kubanga abasaabaze nabo babadde basanga obuzibu. Kakati mimi nabigenda kugwawo. Rashid Sechindi nga esente wabagoba taxi mu gwanga ategeeza ng'enkola eno bw'egenda okubuna mu bitundu by'eggwanga byonna nga bw'okozesa langi ez'enjawulo. Ono era asabye bannabyabufuzi obutageza okulwanyisa enkola eno okuggyako okubegattako obwegasolo omulimu gwa taxi gwongera okutambula obulungi. Agala kuwulirayo nti ate nze afande fulani oba nze honorable fulani ng'agezaako okulwanyisa enteekateeka eno gye tutandise olwaleero. Naye tubasaba batwegatteko era tumanyi ebirungi ebinaavaamu afande tujja kulaba nga bakuyise mu paalamenti okyogerere nti kino abatakisi baakikola kulabika nti bataasa obulamu bw'abannayuganda. Lawrence Niwabini nga director mu poliisi y'ebidduka yebaliza abatakisi olw'enteekateeka eno era n'abasuubuzi obuwagizi obw'amaanyi ng'era enteekateeka eno bakugikozesa ne mu bitundu by'eggwanga byonna singa etambula bulungi. Mbawadde wiiki emu emmotoka zonna oba zirina ekikuubo ekizaawula then gwe tulaba ngu kikola ku Masaka Road tugenda ku mitiana, tugenda ku jinja highway, tugenda ku nguudo endala tulabe ngu obubenje tukendeza mu ggwanga wano. Bo abamu ku baddereva betwogeddeko nabo basanyukidde enteekateeka eno. Kigundi eno etandise ennungi nnyo ey'okulepolinga emmotoka ezikolera naddala ku longo routes. Kijja kuyamba nnyo olw'ensonga nti badriver abavuga ku mastage babeera balina experience. Babantu bavugidde ebbanga ddene, bavugidde emyaka abiri, takolanga nabingi. Naye bano ababadde bagwako emmotoka emba gyevudde tetegerekeka, ebaadde basinga okukaaba. Tuteekawo enteekateeka eno. Okusinza ku nkola eno empya emmotoka zonna ezikolera ku luguudo Lwemasaka zaakuba ne langi eya kyenvu wamu n'ennamba ez'enjawulo zinayawula buli mmotoka ekitundu mwekoma omuli Mutukula, Mbarara, Masaka, Mpigi, Butambala n'endala. Ez'ekibibi namba nnya. Eze Gomba eze Lulu namba 5, eze Gomba namba 6, naye kikopo kye kimu kubanga rutu yemu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.